kubanga naffe twevuma byaffe kakati njagala tusabire Kato Lubwama ffenna bali wano abasiraamu abakristaayo abasevenisi tusabe kubanga ffenna Kato Lubwama badde mutamiivu munange tandikire wano olwamala okulya ekyekiro n'akwata kalisi neebaza naawe abayigirizwa be abakatoliki mujje munyambeko kinyayo kwata microphone mwanabe kwata microphone tusabire Kato Lubwama nawulidde jenaba mbadde siriwo wano mbadde bwali wa Uganda mu bizinga naye nga mpulira amawulire agalino kale ffena tusabire kumu naye abaliyo mwena muyimbe olwamala okulya ekyekiro n'akwata akalisi neebaza naawe abayigirizwa be n'abagamba nti mutoole munyo kusino mwena kuba guno gwe musaayi gwamu ogwendagana empero oluberera gunayibangayo okubeera mwena okubeera bangi olw'okusonyisa ebibi kino mukikolanga lwakunzijukira abukatuliki eviirire bebukalo tudamudi ayi Mukama otenderezebwe Katonda w'eggulu ayi Mukama otenderezebwe waliwo bannaffe ababadde bawulira obusungu nga balaba Kato Lubwama kutomenge nga yenywera naye mazima ga Katonda muggulu njagala mugeraageranyemu essaawa zino ne bwokuyiwa ku mwata gyasobola kwasama era essaawa ezino ne bwokuyiwa wansi kati yakuusa ejjajja wakuyiranga ku ttaka ayi Mukama otenderezebwe Katonda w'eggulu ayi Mukama otenderezebwe waliwo bannaffe bannaddiini abatakkirizibwa kukomba ku mwenge ogeza nga abaisiraamu abaseveniside abalokole temukkirizibwa kukomba ku mwenge kyokka amaanyi gakuggwamu n'ogenda mu bbaala tubale tuzungayo oluusi ne Kato Lubwama nga tetwagala bifaananyi atuzunga byaffe n'osanga nga Aisa yali mu kuguweereza Ajala nga yabateekateeka obutebe Sula nga yagamba bali mutuule wano ate nga Asadi yagamba bantu yali ku mulyango kyokka n'osanga obanshokere ntya n'okisanga Isima nga yanywedde n'atuuka n'okupama mu mpale ze ayi Mukama otenderezebwe Katonda w'eggulu ayi Mukama otenderezebwe bannaffe bannaddiini mulina okukimanya nti waleerawo obuwangwa obw'ensi kubanga eddiini yajja wano mu 18 mwaka ogwana abasiraamu be basookawo mukimanye nti okuva edda nedda wabangawo amasabiro ng'era abantu basabira abantu naye ebya Kayisaali biba bya Kayisaali kati nze ne Kato Lubwama tubadde tulina ebyaffe bya Kayisaali nga bitukkiriza okukomba ku mwenge ayi Mukama otenderezebwe Katonda w'eggulu ayi Mukama bannaffe abalokole bukujja tusonyiwa n'abalala budakkiriza bakomba ku mwenge naye nze njagala musabe essaala nga mmira omwenge guno kubanga ebya Kayisaali n'ebya Kayisaali ebya Katonda bya Katonda mwe tubalabye mulembe guno eddiini yajja mu mwaka ogwana naye mwe tubalabye mulembe gakutta kanneenywere ayi Mukama okusabira Kato Lubwama olw'okuba alina ebya Kayisaali naye mulina okusimanya nti ebya Kayisaali n'ebya Katonda bya Katonda kyenvudde malamu guno omwenge kubanga Katonda yakutonda Yesu yaddira ebingi ekkaana amazzi n'agafuula omwenge nange n'obusigadde mukambwe eyongeze
kyemmanyi nti agaba obulamu era yabugjawo ye Ssaalongo kabaka bulamu eyabumuwadde era yabugja emmudo obwensi n'amutwala mu buli obweri era tandika omusabiranga abalongo twabazaala babiri ne Ssaalongo mayanja mwana bakejango
ku stage ne bannange. Kato Lubwama otuwadde essanyu mu bulamu ne mu kufa. Mazima kennyini. Kino ekibadde wano baabi. Omugaga Hasani atuyisissaamu eggaali. Bannange. Mbadde manyi giba